Abakasiita Uganda okwemulugunya ku binnya ebiri mu nguudo mu kibuga bakukoledde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire lwe batuuzizza olwaleero nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Tadias Nagenda n'omwogezi waabwe Isa Ssekitto. Omulaba gwegwa mu binnya zifa. Naye bw'oba ova ewammwe e Bulemeezi, bw'oba ova e Masaka, bw'oba ova e Jinja, kw'omanyira nti ntuuse e Kampala ng'oyingidde ebinnya. Bagamba nti abakesise tebafuddeyo kimala okukola enguudo so nga n'omusolo ogusinga obungi guggyibwa mu bibuga. Otandika okukalikulatinga mu ssente zetufiirwa omwaka zisukka mu buwumbi obuwera omusanvu. Mu kiseera kino enguudo zonna mu Kampala zijjudde ebinnya nga kizibu okusanga oluguudo olutaliimu kinnya. Okusinza ku bakasiita, emmotoka okutambula akasoobo kifiiriza abasuubuzi. N'obudde ssente ffe tulaba nti estimate eyo tujja kugenda okugisitendinga naye tulaba na kitono. Omusuubuzi ekimusasuza layisinsi ne baggala n'edduuka lye ng'ate baganya omuweereza olwo oyo sayansi aba wa kika ki? Bakukkulumidde kontulakita eyaweebwa omulimu gw'okukola oluguudo lwa Kibuye Entebbe gwe bagambye nti yeekuyenga bwekuyenzi ekiviirako akalippagano k'ebidduka. Ensonga gye twebuuza nti pulojekiti eno ekoleddwa kasoobo nnyo. Balabudde n'ab'ekitongole ekiwooza omusolo ekya URA olw'okubawoozaako ebika by'omusolo bye batategeera olwo bo ne basigaza kimu kyokka kya kubakama. Kati ne weebuuza nti omuggadde nga ttaano ennaku z'anaamala ng'anoonya ssente ate ajja zisasula zonna azijjuza omwezi guno. Ekigambo ekyo KCCA enoonye ku bukodyo obulala. Omwaka ogwedde akulira KCCA Dorothy Kisaka yalangirira okukola enguudo mu Kampala nga zonna awamu ziri 28 nga zakumalawo obukadde bwa ddoola 288 eza Uganda bwe 1,065 n'obukadde 600. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.